Matayo 18 onyiriri musanvu. Open with me in Matthew 18 verse 7. Ayogera nawe erinnya Kalugaba Waswa Edward. Those are the names of the preacher. Ne mikwano gyange abali mu kutaputa. With my friends the interpreters. Wabali kutwegatako. Thank you for joining us. Matthew 18:7. Matayo 18 olunya olw'omusanvu. By grace of God, I want to talk about offenses. Olw'ekisa kya Katonda njagala kwogera ku byesittaza. I've taken a couple of days, I think now weeks, when the Spirit of God is teaching me how the Lord expects me to live at peace with everyone. Maze ennaku nnyingi oba oliawo weeks nnyingi nga Katonda anjigiriza engeri gye nteekeddwa okukuuma emirembe n'abantu bonna. And he has been seriously warning me against offending any other person. Era abadde andabulira ddala ku nsonga y'okwesittaza omuntu yenna. But at the same time has been warning me that I should reach the level of maturity where I can guard myself against being offended. Kyokka ate era mu ngeri y'emu nga njigiriza engeri gye nnyinza okutuuka ku bukulu bw'okwekuuma nze nneme okwesittazibwa. So there are two major things. N'olwekyo ebintu biri bibiri ebikulu. You learning not to offend others, gw'okuyiga obuteesittaza balala, but at the same time naye ate mu kiseera kye kimu desiring that you may reach a level of maturity where you can resist offenses or you can guard against being offended. ng'oyaayaanira okutuuka ku ddaala ery'okuba ng'osobola okuziyiza okwesittazibwa. Those are my two portions of today's sermon. Ebyo bye bintu byange bibiri bye njagala okukwatako mu njiri ya leero. Matthew 18 verse 7. Matayo 18 olunya olw'omusanvu. Woe unto the world because of offenses. Zirisanga ensi olw'ebigambo ebisittaza. So komao. First stop there. Zirisanga ensi olw'ebigambo ebisittaza. Woe unto the world because of the offenses. Tuyina ebitundu bisatu mu universe, tuyina wansi w'ensi, tuyina ku nsi, tuyina ne mu ggulu. We have three areas here on the universe. We have under the earth, on the earth, and in heaven. Waliwo bakoze kigambo zisanze nga basonga ku kimu ku bisatu byenmenye. So they say woe unto, referring to one of the three areas. Bagamba nti abantu abali ku nsi zisanze abali ku nsi si lwa kira kyonna kunoloka lwa bigambo ebisitaza. They are saying that woe unto the people on the earth, this time around not because of any other thing, but because of offenses. Baatekawo akeewuunyisa exclamation mark. They placed an exclamation mark there. Zisanze ensi Woe unto the earth olw'ebigambo ebisitaza. because of the offenses. Kubanga ebisitaza tebirema kujja. Because the offenses will never fail to come. Ezirisanga omuntu oyo aleeta ekisitaza. But woe unto him who brings them. Zisanze ensi. Woe unto the world. Alinga amaze okulangira akabi nti waliwo akabi nga kagenda kugwa ku nsi bakayita byesitaza. It's as if he has already declared danger, that there is danger that will befall the earth, and it's called offenses. Tujja kuddako ku kapata akasema kagaye muno naye zirisanga omuntu abireeta. We shall come back to that last portion that says, but woe unto he that brings them. Njogera ku byesitaza. I'm talking about offenses. Twejjukanye Mukama waffe Yesu ng'awa obubonero mu nnaku ez'oluvannyuma mu Matayo 24. Let's remind ourselves as our Lord Jesus was giving us signs that indicate the end times in Matthew 24. Olunyiriri lwa 10. Verse 10. Mu bubonero obungi bwe yawa ekkanisa, among the very many signs that he gave to the church, n'omwoyo guno ogw'ebyesitaza yagwogerako. this spirit of offenses is also included. Ekimu ku kkanisa byeyina okutunuulira ennyo. That one of the things that the church must watch carefully, Mwebe neemanya ntusembedde mu nnaku z'okudda kwa Mukama waffe. that it will come to know that we have come to the near of the end of the Lord, of the N'omwoyo day of our Lord Jesus. gw'okwesitala mweguli. The spirit of offensiveness or stumbling is also Ye inclusive. Matayo 24 olunyiriri lwa 10. Matthew 24 verse 10. And then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another. Mu biro ebyo bangi abalyesittala baliwaŋŋanayo, balikyawagana. Many
bangi. Now when the Bible says many, it means many. Bayibuli bw'egamba nti bangi eba ekitegeereza ddala nti That bangi. in end times men are going to be offended. Nti mu biseera eby'oluvannyuma bangi abagenda okwesittazibwa. I pray that you and I do not fall prey. Nsabye nti gwe nange tuleme kubeera mu abo. Many will be offended. Bangi abagenda okwesittala. What will offend them? Ki ekigenda okubeesittaza? They will betray one another. Bagenda kuwaŋŋanayo. They are going to hate one another. Bagenda kukyawagana. Now you wonder how a brethren can betray you. Kati nze neewuunya engeri You will wonder how a brethren can betray you. ogenda kwewuunya engeri owooluganda gy'ayinza okulyamu olukwe. How your sister can betray you. Engeri mwannyoko gy'ayinza okulyamu How olukwe. a brethren can hate you. Engeri owooluganda gy'ayinza Yet you okukyawa. serve the same God. Ate nga muweereza Katonda Now, y'omu. because of such betrayal, Naye olw'okuba nga beeryamu enkwe bokka na bokka, even some Christians will be offended. n'abakristaayo abamu bajja kwesittala. So brethren, N'olwekyo abooluganda, among the signs of the end time, mu bubonero obungi obulaga enkomerero we z'ensi, have the offenses. tulina ebyesittaza. We have the offenses. Tulina ebyesittaza. Romans 12:18 Abaluumi 12:18 requires us to live at peace with everyone as much as we are able. Tusaba okubeera n'emirembe na buli muntu mu ngeri yonna gye tusobola. Live at peace with everyone. Beera n'emirembe n'abantu bonna. It says if it is possible, Agamba nti bwe kiba nga as kisoboka, much as it depends on you, nga bwe kisinziira ku we ggwe, beseech you, we tubeegayirira, request you, tukusaba, we humbly appeal to you. era tuwaayo okusaba kwaffe gy'oli. Live peaceably with all men. Beera n'abantu bonna mu mirembe. Avoid any grudges, Gyawo okuwakana kwonna, whether born again or unborn again, oba balokole oba si balokole, whether in your house or not, oba mu nnyumba yo oba si mu nnyumba yo, whether of your very blood or not, oba baganda baaba omusaayi gwennyini oba nedda, regardless of any status, nga si nsonga ki kyonna, as much as you are able, kasita oba ng'osobola, live peaceably with all men. beera mu mirembe n'abantu bonna. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise Jesus. Yesu yeebazibwe. Okay, let's go back to Matthew 18, Katudde Matayo 18 verse 7. olunya olw'omusanvu. Offenses. Ebyesittaza. Offenses. Ebyesittaza. Not only in the church, Si mu kanisa wokka, it's at the level of the world. naye kiri ku ddala lya nsi yonna. Offenses. Ebyesittaza. Matthew 18, verse 7. Matayo 18 olunya olw'omusanvu. Woe unto the world because of the offenses. Zirisanga ensi olw'ebigambo ebisittaza. Offenses must come. Ebisittaza tebirirema kujja. But woe to that man by whom the offenses come. Naye zirisanga omuntu oyo aleeta ekisittaza. Now, I'm going to talk in two phases. Kati ngenda kwogera mu ngeri bbiri. I will begin with the person who offends others. Ngenda kutandika nga njogera ku muntu oyo eyeesittaza Or abalala. encouraging ourselves that we should guard against offending others. Era nga twezzaamu amaanyi okwekuuma obuteesittaza balala. And then I will end with the second portion Awo nja kumaliriza n'ekitundu kiri ekisembayo of ekyokubiri. raising our standard by the help of the Holy Spirit that we may guard ourselves against being offended. Ekyokuyimusa omutindo gwaffe olw'okuyambibwako omwoyo omutukuvu okutuuka ku ddaala ery'obuteesittazibwa. Praise Jesus. Mukama yeebazibwe. Now, when you go back to verse 6, Bw'oddayo ku lunya olw'omukaaga. but whosoever shall offend one of these little ones, Naye alyesittaza ku abo abato, which believe in me, bano it abanzikiririzaamu. were better for him Waakiri that a millstone were hanged about his neck and that he were drowned in the depth of the sea. asibibwe mu bulago olubengo olunene balyoke bamusuule mu buziba bw'ennyanja. This is the word of God, Kino kigambo kya Katonda spoken by our Lord Christ Jesus. ekyayogerwa Mukama waffe Yesu Kristo. It would have been better Kyandibadde kisingako to tie the millstone in the neck of this person who's offending the other people. okusiba olubengo mu bulago bw'omuntu ono ali mu kwesittaza abalala. And then they find not a river, Ne basanga si mugga but a sea, naye ssemayanja, a very deep sea, ennyanja empanvu ennyo. having tied this kind of millstone on his neck. Olwo nga bamaze okusiba olubengo luno mu bulago bwe, They cast this offender deep in the sea. basuule omuntu ono eyeesittaza mu buziba bw'ennyanja. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Omuntu ayisitazza munne
someone who stumbles the other. Kyandisinzeeko It would have been better bakwate olubengo. that a milestone, Simanyi omumanyi olubengo. I don't know whether you know a milestone. Olubengo kwe basiza baseerako. It's on a milestone that they Threshing? they thresh, yes. Baseerako. They thresh on a milestone. Olubengo luba luzitowa. A milestone is heavy. Waliwo akafaananyi ku lwabo bali ku YouTube bajja kuba bakalaga. Those on YouTube can show us that picture. Nti basiba olubengo ku bulago. They tie a milestone. Alinga agamba bwe batakusaako lubengo It's as if they're saying that if they don't tie a milestone around wandibeera you, ng'omanyi okuwuga you may be knowing how to swim, n'oba ng'ovaayo and so you save yourself. naye kabakuseeko ekintu ekizitowa. But let them tie around a heavy thing on you. Ndowooza okalaba gwe ali ku YouTube I think you can see it you on ali ku YouTube. radio tugumiikirize. For those on radio, be patient with Naye us. teeka mu kifaananyi kyo But put in your mind, nga bakutte olubengo oba ejjinja ezito when they've gotten hold of a milestone or a very heavy ne stone, balisiba ku bulago. and they tie it around your neck. Bangi ku ffe Many of us, tulina bye tweteeka mu bulago bwaffe. we have things that we tie around our necks. Neweteeka mu bulago We have necklaces, Ne- biba biwewufu. but they're always light. Twali nga tusoma mabega eri nga bakusamu penso mu bulago ereme okugwa. Those days when we were still going to school, they would tie a pencil around your neck so that you don't lose Mu it. myaka egy'obuteeyo mu kyalo. Those infant age in the villages Ku there. luno lowoozaamu ejjinja ezito lye bakusibye mu bulago. Now this time around, think about a very heavy stone tied around your neck. Ate bakusitule And they carry you bakusuule mu guyanja. and cast you into the lake or the sea. Olyoke olemu okuvaayo Then you will fail to come out, okujja okwesitazza omuntu ono. to come and stumble this person again. Eyo Yesu byakwagaliza. That's what Jesus wishes for Oba you. ng'oli muntu eyesitazzewo mulala. If you are a stumbler, Akwagaliza eyo. He wishes that for you. Bakuteeke gy'otayinza kuva. He's preparing for your who stumbles or offends the other. Ekitabo ky'Engero The book of Proverbs, 18 chapter 18, onyire 19 verses 19, alina kyayogera. says something. Lwaki Yesu ateeka akazita akanene ku muntu ayeesitazza muganda we? Why does Jesus bestow such a weight upon a person who stumbles his brother? Lwaki Mukama alabika ng'awolereza ennyo ono gwe beesitazza? Why is it as if Jesus is so much vindicating the person who's being stumbled? Ensonga emu eri mu Ngero 18:19. One of the reasons is in chapter 18, verse 19 of Proverbs. Mukama ageraageranya omuntu gwe beesitazza n'ekibuga God compares a person who has been stumbled to a city, nti aba muzibu wa kukyusa. that he is very hard to change. Waliwo omuntu eyeesitala There is someone who gets stumbled n'ava ne mu kanisa and he even fails to come to church again. n'agivaamu He even leaves church n'agiddukamu. and he runs away from church. Abamu bakyusa amakanisa Some of them change churches, ate abalala and others, babivirako ddala ebyokukuŋŋaana they even stop fellowshipping. n'akivaamu. He leaves the church. Matthew 18:19. Proverbs 18:19. Proverbs 18:19. A brother offended is harder to be won than a strong city. Owooluganda anyiize kizibu okumufuna okusinga ekibuga eky'amaanyi. And their contentions are like the bars of castle. Era ennyombo eziri bwe zityo ziringa ebisibe eby'ekigo. Now I want the first part. Kati njagala akatundu akasooka. A brother, you can even put a sister, offended Osobola okuteekawo owooluganda oyo yenna abanyiize oba is eyeesitaziddwa. harder to be won Muzibu nnyo okukyusa oba okufuna than a strong city. okusinga ekibuga eky'amaanyi. Think about any stronger city around the world. Gw'olowooza ku kibuga kyonna eky'amaanyi mu nsi, He's saying it is much easier kyangu nnyo to conquer and win this strong city okuwangula ekibuga kino eky'amaanyi than an offended brethren. okusinga bw'onaawangula owooluganda eyeesitaziddwa. Was this a lie? Kino kyali bulimba? Think about it. Kirowoozeeko. That is how hard somebody can get thrown into offenses Bwe kityo bwe kiri ekizibu ennyo eri omuntu aba yeesitaziddwa, that he can't easily be brought back. tetasobola kumala gakomezebwawo. Lwaki osuula omuntu ku endi eyo enzibu ennyo eyo? Mukama ffe kagamba muno
actually kyandiba kyangu okuwangula ekibuga okusinga omuntu. Lwaki weetaba ku setaani osindikiriza omuntu okumusuula eyo gy'anaalemererwa okudda? Why would you join yourself to Satan to push someone to such a verge that Jesus even says it would be better to recover a city than recovering such a one? Nina abooluganda bawera I have very many brethren bayeesitala who got stumbled olw'ensonga ez'enjawulo, because of different issues n'oyogera nabo enfunda nnyingi nga Mukama bakwadde ekisa. and speak to them many times as the Lord Olina graces you. b'osanga There are those you find nga beegalirawo ddala, when they have completely closed up themselves. yeegalirawo ddala. He closed up himself Kino completely. ekyawandiikibwa kituukirire. That this scripture may be Si fulfilled. bangu bakuza, They are not easy to si restore. bangu They are bakuwininga, not easy to win. si bangu They are bakuwangula. not easy to overcome. Nkyali kusadiyo ono omuntu aleeta ebyesitaza. Lwaki oleeta omuntu okutuula ku level efaanana bw'etyo? I am still talking about the offender. Why would you offend someone to such a point? Kristo yagenda ku musalaba n'awaayo ssaddaaka ku lulwo nange. Christ went to the cross and gave a sacrifice for you and me. Aleese endiga ye, aleese omwana we mu nnyumba. He has brought his son into the house. Gwe olw'obutafaayo lw'ebigambo by'okozesa, omala gakozesa ebigambo byonna, omenya bumenya abantu. And now because of your careless words, you end up breaking everyone. Lwaki okasuka mu end? Actually olinga baavu baleeta gwe bojjamu. It's as if you always take out those that he brings. Babawangula dda, kati odisaayo abantu baddeyo mu kubawangula. They have already been overcome, but it's as if you're taking them back to be overcome. They have already been won. Bawangulwa The Bible dda. says that it becomes hard to win them. The Bible egambye nti kiba kizibu nnyo Now this okubawangula. is winning them the second time. Kati kino kiba kyakubawangula They were mulundi already won gwakubiri. and the mission was completed. Bali bawangulwa dda era nga n'ensonga yaggwa dda. But you are pulling them back. Kyokka ate gwe obasika obazaayo. Why should you pull them back? Gwe lwaki wandibasise ng'obazaayo? The second reason Ensonga ey'okubiri. why the Lord is so tough about people who offend others. Lwaki Mukama mukambwe nnyo ku nsonga y'abo abeesitaza When abalala? you offend a brethren, Bwe weesitaza owooluganda, you inflict a wound on his conscience. oteeka ekiwundu ku ntegeera ye. And when you inflict a wound on a weak conscience, Kyokka ate bw'oteeka ekiwundu ku ntegeera ennafu, the Bible says you are sinning against Christ. Bayibuli egamba nti awo oba oyonoonya eri Kristo. Sinning against Christ. Oba oyonoonya eri Kristo. 1 Corinthians chapter 8, Abakolinso ekisooka essula ey'omunaana, verse 9 to 13. olunyiriri olw'omwenda mpaka ku lw'ekumi-n'essatu. 1 Corinthians 8 from 9 to 13. Abakolinso ekisooka munaana ku 13. Praise Jesus. Yesu yeebazibwe. I'm battling with this spirit of offenses. Ndi mu kulwanagana n'ekibi kino eky'ebyesittaza, And I pray that omwoyo you will join gw'ebyesittaza. me tonight. Era njagala onneegatteko ekiro kya leero We fight against it. tukirwanyise. My preference, because of time, I'm worried time is running so fast, is verse 12. Kye njagala ennyo lwe lunya olw'ekumi-n'ebbiri olw'obudde kuba budduka nnyo. But fine, let's read from maybe 10. Katusome okuva ku lunya olw'ekkumi. For if any man see thee, which hast knowledge, sit at the meat in the idol's temple, shall not the conscience of him which is weak be emboldened to eat those things which are offered to idols? And through thy knowledge shall the weak brother perish, for whom Christ died. Verse 12. But when you sin so against the brethren and wound their weak conscience, you sin against Christ. You can read. Okuva ku lunya olw'ekkumi tuli mu Bakolinso ekisooka 8:10 mpaka 12. Kubanga omuntu bw'akulaba gw'alina okutegeera ng'otudde ku mmere mu ssabo ly'ebifaananyi, omwoyo gw'oyo bw'abanga munafu teguliguma kulya ebiweebwa eri ebifaananyi. Kubanga omunafu abula olw'okutegeera kwo owooluganda Kristo gwe yafiirira. Era bwe kityo bwe mwonoonanga abooluganda era ne mufumita omwoyo gwabwe bwe gubanga munafu nga mwonoona Kristo. Bwe mwonoona abooluganda era ne mufumita omwoyo gwabwe
kuno lwokka ekifumita bigambo byo mukwano gwange mwanyinaze akikosa lulimi lwa kufumita oli ku mwoyo gwa musajja gwa mukazi oguteekamu ebituli oguwumulamu ogufumita byowulya bayita ebiwundu eby'omwoyo. When you offend your brother, this time around, you're piercing and defiling his conscience. And that's what you hear they call this the wounds of the spirit. Agereza kukulya ebiweebwayo gwanga gw'owulya faith yo yakula dda owulya nze emisobola okubira neesebako kyembadde naye ate gw'obirira mu maaso ye akyali munafu akyali muto mu kukkiriza tokolanga kintu kigenda kuzza muganda wo mabega mu kukkiriza. He has given an example of a grown-up brother with a clear conscience who's eating things, and in him he knows that they cannot defile him, but yet he's eating them in the presence of another brother with a weak conscience who knows that those things can defile him. Do not defile the work of Christ because of what you're doing, because of your words. Mwonoona abooluganda era ne mufumita omwoyo gwabwe. When you sin, brethren, and pierce their spirits or conscience, kasita omusobya n'afumitibwa omwoyo gwe, as long as you offend him and his conscience is defiled, bwe guba munafu n'amala n'addirira oyonoonye Kristo. if it is weak and he backslides, then you have sinned against Christ. Kristo mwene gw'oliko. You are on Christ himself. That is how bad it is. Bwe kityo bwe kiri ekibi. Simanyi oba wakayonoona Kristo emirundi emeka. I don't know how many times you have offended Christ. Simanyi bameka bwe wakayiikirizayo n'obafumita emyoyo gyabwe. I don't know how many you have provoked and you have pierced and defiled their Ayinza conscience. okuba mukyala wo, Probably it's your wife ayinza okuba mwami wo, or your husband baana, or the mu children worship team, or in the worship team gy'okolera, where you work from. simanyi ani. I don't know who exactly. Tetusuubirwa basebo ne bannyabo We are not expected, ladies and gentlemen, okwesitaza abaganda baffe. to offend our brothers. Tetusuubirwa n'akatono. We are not expected Kyali at ku all. paati y'ono ayesitaza munne. I am still talking about the part of the person who offends. Mukama yamwagaliza eri mu nnyanja. God wishes him to be cast into the sea. Ate ng'aliko ekibengo si kulwa ng'awuga n'avaayo. And yet a milestone is around him lest he swims and comes out. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Matayo 5:23 Matthew 5:23 ayogera ku muntu azze eri Katonda gy'aweeyo. talks about someone who has come to offer to God. Wawulira enjiri y'okuwaayo oba wagyesomera n'ogitegeera n'ogyagala. You heard the gospel of giving, or you read it for yourself and understood it and loved it. N'owesanga ng'ozze ku kyoto kuwaayo. So you find yourself coming to the altar to sacrifice or to Bayibuli give. ekubuulira. The Bible tells you, Bw'oba ng'ozze ne weesanga ng'oli ku kituuti bw'oti oba ku olta ng'otuuse. just in case you have come and you find yourself at the altar, Mukama n'akuyamba n'ojjukira. and God helps you and you remember Ng'eriyo omuganda wo akulinako ensonga. that there is a brother of yours that has an issue with you. Totawaana genda maaso na kuwaayo. Do not waste your time to go on and give. Kasita ojjukira. As long as you remember. Simanyi oba ne kakati waliwo omuntu ajjukira ng'olina gw'olina okutereeza naye. I don't know if right now someone is remembering that he has to clear issues with someone Enjiri else. bw'ebuulirwa omwoyo wa Mukama adda ku mitima gumu ku gumu. Because when the gospel is being preached, then the Spirit of God goes heart by heart. Era kati ali mu kwogera naffe. And right now he's speaking to us. Kyokka bwe kiba ng'otambudde bulungi ne Katonda, And yet if you've walked right with God, bandiba nga bali mu kugema olw'ebigenda okujja mu maaso. they could be immunizing you against what is coming ahead of you. Teweebya Matayo 24:10 twabye nga Mukama waffe agamba bangi balyesitala. As we saw in Matthew 18:10, when our Lord Jesus is saying that many will be stumbled. So agambye ono Matayo 5:23-24. So he's saying in Matthew 5:24, Bw'ojja okuwaayo ekirabo kyo oba saddaaka, if you come to give your offering or your sacrifice, amagezi ne gajjukira nga gundi ono aninako ensonga. and then you remember in your mind that so and so has an issue with me, Sooka okirekaawo first leave it there oddeyo and go back, musooke mutabagane. and you first reconcile with that Olyoke brother. okomewo. Then you come back Okiweeyo. and give it. Tagambye tokiwaayo. He has not told you not to give it out. Takuggyeeko bugugu bwa kuwaayo wabweza bwa kuwaayo. He has not laid off the burden of sacrificing. Naye Mukama alaga But God is showing okutabagana reconciling kya muwendo mungi
mungi nnyo eri katonda is more important unto God okusinga saddaaka. than the sacrifice. Mpozi Bayibuli egambye Matayo 5 balina omukisa abatabaganya. Okay, Matthew 5 says that blessed are they that reconcile each other. Amalayo atya? How does he complete Baliyitibwa that? baana ba Katonda. They will be called the children of God. Kiriwa ekyo. Balina omukisa abatabaganya. Matayo 5 nja kulaba mangu nnyo. Olunyira olw'omwenda. Olw'omwenda. Wow. Oya bali. Matayo 5 olunyira olw'omwenda. Balina omukisa abatabaganya kubanga abo baliyitibwa baana ba Katonda. Blessed are they that keep peace, for they will be called the children of God. Bw'ofunanga akachansi konna If you get any chance n'ofuna abooluganda babiri nga bazze mu maaso go batabaganya, and you see 2 or 3 brothers coming before you to make peace with them, munda mugo weesabire mangu nnyo ge Mukama mpa omukisa guno mpangula abooluganda badde mubakwatagane. in your inside pray to God that God may you use me to reconcile Era these brothers. mukwagala mukwegendeeza mu mukwano omungi wulya oyimidde mu bigere bya Kristo okubatabaganya. And in love, in carefulness, stand in the feet of Jesus to reconcile them. Okutabagana kwa muwendo mungi nnyo okusinga saddaaka. Peacemaking is so important than sacrifices. Saddaaka gireke esookoddeyo. First leave the sacrifice and go back Olese ebisookerwako. and bring the elementaries. Olese ebisookerwako. You have left the elementaries. Basookera eri mu kutabagana. You begin by making Nga peace tebana kujja eno mu kuwaayo. before you come to the point of Olina sacrificing. step gy'obuuse. There is a step that you've missed. Naawe oba ng'oli wano ng'ongoberera. Likewise, if you're here and you're following me, Olina muganda wo and you gw'olinako have ensonga. a brother on which you have an issue, Oba akulinako ensonga. or he has an issue on you, Ng'olabye ekisa mu maaso ga Mukama nti okimanyi. and you have seen the grace of God and you surely know Saddaaka zo ez'essaala all your sacrifices of prayer ziri wansi w'obukulu bw'okutabagana. are under the greatness or importance of reconciliation. Kwegayira nga mutambuze muno mu lugendo. I beseech you as your fellow sojourner in the journey, Kristo asooka kunoonya kutabagana kweri. Christ first wants to get you peace. Sooka otabagane eri. First make peace, Olyoka ojje then you come omusinze and worship him oweeyo and give omwagale. and love him. Sooka otabagane. First make peace. Abamu Some, omwoyo ajja kugamba ogende oyatulire omuntu kye wamukola. the Holy Spirit will tell you to go and confess to a brother what you did. Okiwulire ku mutima gwo nga kitudde nnyo, genda omwatulire. And you'll feel it so heavy on your heart that go and confess to him. Osobola n'okwebuzaabuzaamu n'ogamba Mukama kannenenyeza nga ndi wano ngenda kubyenenya bivuddeko sikyabiddamu. You can even try to pretend and say, oh God, no, I'm going to repent while here and I will not do it again. Omwoyo n'addamu genda omwatulire. But the Holy Spirit tells you again, please go and confess to him. Oba olumu takulemerako Sometimes he does not insist on you kuwaliriza kuwa bintu bizibu for the sake. to compel you and give you hard things just for the sake. Mukama taliwo okutumenya bumenya. God is not here just to burden us. Naye kyawandiikibwa But it was written mu Yakobo 5:16 in James 5:16. waliwo ebiwundu ebimu, There are certain wounds, ebiwundu by'omutima ebimu the wounds of the heart, nga biwona baatudde. when they can only be healed after Matayo confession. 5:16. Matthew 5, probably 16. Ebiwundu ebimu Some wounds, eddagala lyabyo they are remedy, obwangu bw'okoona kwabyo or the easiness of their njogera healing. ebiwundu by'omutima. I'm talking about the wounds of the Ye heart. muntu eyavaako kino ekiwundu, Whoever gotten healed of this ye wound muntu eyavaako kino ekiwundu okujja okwatula n'agamba nsonyiwa. is someone who got the wound and came and confessed and said, forgive me. Omuntu yakireeta n'ajja ne yeetonda. Someone who brought it and comes and repents. Yakobo 5:16, kale mwatuliganenga ebibi byammwe mwekka na mwekka, musabiragane nga mumaze okwatuligana mulyoke muwone. So mulyoke. Yakobo 5:16. James 5:16. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may, now quote that you may is a condition. Ekyo kirowoozeeko nti n'olwekyo mulyoke
ako kakwakulizo. So these types of spiritual wounds Kati bino ebiwundu bino bwe biti can only be healed bisobola kuwona after you've done two things: ng'omaze okola ebintu bibiri, confessing to each other nga mumaze okwatuligana and praying for each other. kyokka ate n'okusabirigana. Then you will Olwo nno olyoke be healed. owonyezebwe. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Ebyesitaza. Offenses. Tugende ku side endala. Let's go to another stage. Tutegedde nti ebyesitaza weebiri ku nsi. We have gotten to know that offenses are always Era here. balangidde ebiwoobe zisanze ensi olw'ebyesitaza. And they have said that woe unto the earth because of the offenses. Kyokka ne basuubizayo n'ebiwoobe olw'oyo abireeta. And yet they said woe unto the person who brings them as well. Kati ate nze ali ku side, ali ku receiving end, nkole ntya? Now what about me on the receiving end? What should I do? Njogera n'omuntu kati ku level 2, omuntu nga beesitazza ggwe, I'm now talking about a person who's being offended. nga bakosa ggwe. When they are offending you. Waliwo omwanyinaze wiiki ewedde, There is a sister of mine last week. mpuliriza bulungi, Listen to me very well. mwanyinaze wiiki ewedde My sister last week, nafuna omukisa ne ngabanako naye. I got a chance of sharing with her. Emmeme yange yannuma ng'amaze ogabana naye. My soul was so vexed after we had shared with her. Mwanyinaze ono yalabikisa amaaso ga Mukama n'akola embaga Okay, ne mulokole mune. this sister of mine was graced before God, and she had a wedding with a fellow believer. Mukama n'abawa embaga. And God gave them a wedding. Embaga bweggwa After the wedding, tebaasobola kufuna mukisa gw'abaana they never got the opportunity to have children okumala akabanga. for a while. Nga baba bakyali mu mbeera eyo y'obutaba na mwana, So amidst that situation of not having children, omukyala n'afuna omulimu e Sudan. the wife got a job in Sudan. Bw'agenda e Sudan, When she goes to Sudan, yeesanga bwesanze ng'afunyeyo omulenzi, she just found herself getting another man, era nga bagudde mu kibi. and they had fallen into sin. Bano bonna balokole All these ones are born again. oyo n'amuzalamu abaana babiri. And she had 2 children with him. Abaali awo n'afuna omusajja owokubiri. As she was still there, she got a second man, a third now. Abawokusatu actually. Ono owokubiri n'asooka n'amuvaako. So she first quit the second man. Jjukira eyasooka yamulekayo gye yamuleka. Remember, she left the man with which she was wedded with in Uganda. Owokusatu naye n'amuzalamu abaana babiri. So the third man also had 2 children with her. Agenda okudda eno mu Uganda, By the time she comes back to Uganda, alina abaana bana. she had 4 children Baabasajja babiri. from 2 men. Babiri ba buli musajja. 2 men from 2. Two children from 2 each. children from each man. Bw'eri nga akyanyumiza bw'ati. So as she was still speaking to me, Neneegomba nnyo mpulire bw'akoma biba bitya. I desired to understand the story after she came back. Ne mbuuza mwaddiŋŋana. So I asked her, did you go back to your husband? N'agamba oddiŋŋana otya n'omusajja ng'oyo. So she told me, how can you come back to such a Oba man? ogenda kuteekawo otya abaana bo mu maka ge. Oh, how are you going to bring your children to his home? Ne mpulira nga nnumiddwa nnyo. So I felt so vexed in me. Ne ndaba ekika ky'omugugu mwana mulenzi gwe yeetise. I was considering the magnitude of the luggage of the Ne ndaba burden that ekika this man is holding. ky'okwesitala mwana mulenzi kwe yeesitadde. The magnitude of the offenses that this man is getting offended Kubanga with. tetukkirizibwa kuddamu kuwasa. Because we are not permitted to marry again. Wadde ono yatendolwa naye n'addamu n'awasa. However much this one became so weakened and he married again. Ono omusajja gwe baaleka This man that they left behind, yamala naye n'awasa. he also married. Kati Bayibuli egamba bw'onova ku muntu Now the Bible says when you divorce from ne someone weefumbiza and you get married somewhere, oba oyenze. you will have committed adultery. Ne gw'ofumbira naye aba ayenze. Likewise, the one you've gotten married to has also committed adultery. Kati ono ogw'obwenzi naye gwamukimako naye n'ayenda. So the spirit of adultery also came up for this one. He also committed Mwendi mwali adultery. balokole. All of you were born again. Ogenze n'ogwa, You have gone and backslid. ekigo kyo kikozeseddwa Your fall has been used ng'eŋŋamira okutambuzaako n'okutwala mu kugwa. as a camel to move this person also to his own fall. That's so bad. Abalamu yiwa bannammwe.
Others, you disappoint others. bagenda kukola mikolo mbaga, You're about to make weddings. omuntu n'amala okutwala ewa sengaawe n'olaga n'okulaga nti osanyusa osiimye. Someone takes you to her aunt and even show that you are really happy and pleased. Ne weekwasa akasongo katono nnyo bwe kati katono temuli nawe noga olw'ensonga eno sikyaswagenda maaso naawe. But then you hold yourself to a very minor issue and you say, because of this issue, I cannot continue with ate you. okumulagira ddala nti omaliridde si by'olimu n'omulaga n'eddoboozi ly'omusajja omulala gogenda okufumbirwa n'omuweeza ne ka audio awulirizeemu ategere nti kati wafunye omulala. And in order to show him that you're really serious with your decision, you even send him a voice note of the man who's going to marry you. buli kyowulira noga kati kamwongere nga bwewuliraga kamwongere oli ku mukama waffe yesu g'oyongera. In other words, whatever you're doing, you're saying, let me show him, and literally, you're showing Jesus. Gw'oliko gw'okomerera. You're crucifying Jesus. Nakwadde olunyiri 1 Corinthians 8 I gave you a scripture in 1 Corinthians chapter verse 8. 12. Olunya olw'ekkumi n'ebbiri. Gy'okoma ogamba kamulumye, The more you say, let me hurt him, oli ku Kristo olumya. you are hurting Christ directly. Kale weebale kandi oba oli musimatuka. Okay, thank you, but let me see whether you'll be saved. Abalala era mu mbeera y'okufumbiriganwa. And others still in the same area of marriage. Omulenzi olina abawala basatu, You are a boy and you have 3 girls. bonna obatadde awo You are playing all of them. bw'obasitaadinga. Here you're studying them. Mu buli ngeri In all ways, ogenda kumenyako, you're going to break one of them. ogenda kubako obwesitazza. You will stumble one of them Ko tonze bawasa bonna. because you cannot marry all of them. Naye gwe tofuddeeyo, manyi Bayibuli egamba nti yagala mulirwanawo nga bwe weeyagala weka. Lowoozamu gwe gwe baye. But for you don't mind at all. And yet the Bible says, love your neighbor as you love yourself. Just imagine you are the one being offended. Buli omu omufudde okulowooza nti yagenda okufumbirwa. You have made everyone think that she is going to get married to you. Abeera ku buliri bwe n'alowooza mu nakwamafaananyi ng'abakumba naawe. As she is on her bed, she always draws pictures of you matching with him in Otawanya church. conscience y'omwana wa Katonda. You are defiling the conscience of the child of God. Waliwo omwe yaŋŋamba One of them told me, nga bamaze okumuyuwa, after she was disappointed, muganda wange siyinza kunyumiza bwe mpulira omuntu oli namutamiira simanyi nakumanya ne mugamba lindako watya nga yagande ddala okudda tokyogera nako. he told me, my brother, I can't tell you in details the way I am so drunk with the other man. Then I asked him, now what if he really makes a final decision that he's not going to marry you? Then he said, please be quiet. Don't even talk Eno about nayo nsobi that. ndala basingo bannange. That is another mistake to all singles. Basingo eyo nsobi. Singles, that's a mistake. Okyali mu courtship teweeyuwaayo wenna. You are still in courtship. Do not give out yourself Gamba wholesale. Mukama bw'olisiima alibeera. Say, God, whoever you desire, I will go with that Bw'ataliba one. ye aliba mulala naye kyemmanyi kyokka ndi wasa ndifumbirwa. If he or she is not the right person, I will get another one. But what I know is that I'll get married or I will Olwo marry. yali atoba nekyo agamba I can't just imagine it. Nga wulira kizibu nnyo. This one would not make it settle in his mind, in her mind, that maybe this guy would even change his mind. So abala babayuwa nga bakava wasenga. Others are disappointed just after visiting. the Abala bayuwa nga singer. bavudde mu kwanjula. Others are disappointed just after the introduction. Kwanjula. Introduction. Empete mala kuluma. Others after putting on the ring, N'abikoowa. he gets fed up. N'abivaamu. He quits. Mukama anyambe. May God help me. Kyokka nawe nkusabira. And I pray for you likewise. Tutandike okuba sensitive obutakosa. That we begin to be sensitive lest we offend our brethren. Teweerabya baamwagaliza mu nnyanja ng'aliko olubengo. Don't forget that he was wished to be cast into the sea with a milestone around his neck. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Zabuli Psalm onyirwa 165. verse 105 Alinawoko ku ddagala has a remedy there. ku sayidi eno ey'okwegaadinga obutaba offended. On this side of guarding yourself lest you be offended. Mukama atuuse ku bukulu God has mounted to a maturity okuba nga osobola okuginowalinga, you can ignore offenses. that you osobola okuleka ebyokwesitazibwa. Ne bakikukola They do it to you n'okisaako amaaso and you oversee ne it. weesiba ku Mukama waffe And you tie yourself around aye the Lord n'otabakyawa
and you do not hate n'osigala them, nga weeyongerayo mukama waffe ng'oli but muwanguzi. you continue in the Lord every day. Psalms 119 verse 165. Zabuli 119 olunyi lwa 165. Great peace have they which love thy law. Abaagala amateeka go balina emirembe mingi. Oh, wow. Great peace have they which love thy law. Abaagala amateeka go balina emirembe mingi. And So my King James original says, nothing shall offend them. tebaliiko kibeesittaza. Nothing shall offend them. Teri kintu kyonna kiribeesittaza. Those who love the Lord's law, Abo abaagala amateeka ga Mukama. the more you eat the scroll, Gy'okoma okulya the omuzingo, more you study the word of God, gy'okoma okusoma the ekigambo more kya you get Katonda, deeper in the word. gy'okoma okugenda ebuziba mu You can kigambo, reach a certain level of spiritual, a certain spiritual level osobola okutuuka ku ddala ery'omwoyo when nothing offends you. nga tewali kintu kyonna kiyinza It kukwesittaza. doesn't mean Tekitegeeza the offenses do not come. nti ebyesittaza tebigenda kujja, They just come, bijja kujja but can never penetrate your spirit. naye tebisobola kubotoola ne biyingira mu Block mwoyo gwo. them off. Osobola okubiziyiza, them off. obiziyiza. Weewaawo. Kino kyekwagaliza nange kyeyagaliza mu linnya lya And Yesu. this is what I wish for you, and I wish it for myself Nga as well. ne bakukola ekintu ekizibu kitya, That however much they do you a very bad thing, oba obuntu obwafa, your humanity, your carnality is kye dead. bayita okwesitala, What they call offense, kye bayita okwesitala, what they call being offended, oba obuntu bw'omuntu bwe bumenyeka, it is your carnality that is offended. mannya gaffe, Our names, oba obuntu obwo, that carnality in us. ate obulina okufa. And yet it's the one that is meant to Pawulo die. agamba sikyali mulamu, Paul says, I no longer live, Yesu ye mulamu mu nze. but it's Christ that lives in me. Ekikoto okulya nga wesitadde, That makes you feel offended. olina okukitta eri mukama waffe. You have to leave it, go to the Lord. You ignore, n'okisako amaaso go. Okyesonyiwa n'okibuusa amaaso. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Tekikusensera, It should not penetrate. tekikusaako biwundu. It must not put Tekikufumita. wounds on you. It must not pierce you. Njayana nga neesabira mu linnya lya I Yesu. desire as I pray for myself in Nawe the name of the nkusabidde mu Lord. linnya lya Yesu. And I pray for you as well in the name of the Lord. Olunyiriro lukutuukireko. That this verse may be fulfilled upon Oli you. ku bukulu obw'omwoyo. That you will come to a spiritual maturity N'oboogera ebigambo ebizito bitya. where you even don't fear the words that are spoken unto you. Ng'osobola okuyimirira. You can stand. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Gamba amina okinyweze. Say amen and be established. Hallelujah. Amen. Leviticus 19:18. Abaleevi 19:18. Ndi ku muntu gw'obakosa. I am talking about the offended Kati person. nakyusiza kati ndi ku part B. I am now on part B. Omuntu gwe bakosa. The person who's being offended. Oli akosa amuvuddeko. I've left the one who offends. Tukole tutya? What should we do? Naweza sente zange ne muweza nzimbire ennyumba mu Uganda. I sent him or her my money to build for me a house in Uganda and he ate it. Oli bweru wa ggwanga. And you're outside, you're abroad. Olya nga toyinza musonyiwa. Then you feel like you can't forgive that person. Tukole tutya? What should we do? Eriyo ekika ky'omuntu Mukama gw'akkiriza nti kati gwe nkukiriza oyo mukyawe oba mwesitaleko. Is there any person that God surely permits that now for that person you can hate him or you can be offended? Leviticus 19:18. Abaleevi 19:18. Thou shalt not avenge nor bear any grudge against the children of thy people, but thou shalt love thy neighbor as thyself. I am the Lord. Towalananga ggwanga so tobanga nange yonna eri abaana b'abantu bo, naye onooyagalanga muliraanwa wo nga bwe weeyagala wekka. Nze Mukama. Do not bear a grudge against one of the people. Do not bear a grudge against one of your people. So you have no permission. Toyina lukusa. I have no permission. Sirina lukusa. There's a time I had a challenging moment. Waliwo nayinina akaseera kansoomooza. And when I was traveling, Nali ntambula. the Spirit told me, come on, you have no permission to hold this grudge.
omwoyo n'aŋŋamba labayo toyina buyinza bwonna You kusigaza are not luyombolo allowed whatever level of the grudge, you have no permission to hold it. si nsonga ddala kyo oba buzito kyo oba oluyombolo toteekeddwa kubeera nalwo You should never bear a grudge against one another. toteekeddwa kubeera na luyombo wakati wo n'omuntu omulala yenna. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Wali ampulira. Is there anyone listening to me? Hallelujah. Hallelujah. Kandi bamaliriza. Matayo 10. Matthew 10. Matayo 10 Matthew 10. waliwo ennyiriri bbiri, There are two verses there, 16 ne 17. 16 and 17. Nja kubulira amakulu ge nazijjako. I will tell you the meaning or the Tugenda cause of kusaba. their. Tugenda We kusaba are going to pray nga maliriza bwe nti. as I have just finished. Matayo 10 Matthew 10. 16 ndoza kamalize ne zino oba. We need to find time to pray. 16. Matayo 10:16. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Laba nze mbatuma ng'endiga wakati mu misege. Be ye therefore wise as serpents Kale mubanga n'amagezi ng'emisota and harmless as doves. era mubanga ng'amayiba obutaba na bukuusa. That in this world Mu nsi eno we are as sheep tuli ng'endiga amidst wolves. wakati mu misege. Now wolves eat sheep, Kati emisege girya endiga or wolves affect negatively sheep. oba emisege gikosa endiga. Wolves attack sheep. Emisege girumba endiga. So in this world Kati mu nsi eno we are placed amidst the people who can attack us, tuteekeddwa wakati w'abantu abayinza okutulumba, amidst people who can offend us. wakati w'abantu abayinza otwesittaza. That's how God did it. Bw'atyo Katonda bwe yakikola. He never had a separate country for the righteous from that of the wicked. Teyalinaayo nsi ya njawulo gy'ateekamu abatuukirivu bokka. He allowed the righteous to stay with the wicked. Yakkiriza abatuukirivu babeere wamu n'ababi bonna. And so they can attack us N'olwekyo basobola okutulumba as a wolf would attack a sheep. ng'emisege bwe girumba endiga. But Naye he says something here. alina ky'ayogera wano. We said verse what? 16. 10:16. 16. Be ye therefore wise as serpents Naye kale mubanga n'amagezi ng'emisota and harmless as doves. era mubanga ng'amayiba obutaba na bukuusa. Listen, child of God. Wuliriza omwana wa Katonda. Serpents Emisota never unduly expose themselves to any attack. tegyewaayo bwewajjo nga jjo eri okulumbibwa kwonna. That is key for any serpents. Ekyo kintu kikulu nnyo eri buli musota They gwonna. keep hiding, they keep avoiding any kind of attack. Buli kaseera giba gyekweka giba gyewala obulumbaganyi bwonna. So God wants me N'olwekyo Katonda ayagala nze and you era wamu naawe to train ourselves to run away, to escape, to avoid attacks. twetendeke okudduka okuviira era n'okwewala obulumbaganyi bwonna. And doves never provoke enmity. Era amayiba tegatandikawo bukyayi. Doves never provoke enmity. Amayiba tegasiikuula fitina. So God wants us to be like doves Kati Katonda ayagala ffe tubeere ng'amayiba by not provoking enmity. nga tetusiikuula, tetuteekawo Do bukyayi, not attack. tetulumba. Avoid evil. Weewale ekibi, Avoid grudges. weewale ennyombo, Avoid offenses. weewale But okwesittaza, at the same time, naye ate mu kiseera kye kimu avoid offending others. weewale okwesittaza abalala. Praise the Lord. Kama yeebazibwe. How do men offend others? Abantu beesittaza batya abalala? One, by words. Ekisooka okuyita mu bigambo. Words. Ebigambo Is the first way of offending people. kye kisooka mu ngeri ey'okwesittaza abalala. James chapter 3, Yakobo essula the eyokusatu first two verses. ennyiriri ebbiri ezisooka. Men offend each other, number one, by words. Abantu beesittaza bannaabwe ekisooka okuyita mu bigambo. Praise Jesus. Yesu That yeebazibwe. means we need to guard to be careful about the words we use. Kitegeeza twetaaga okwegendereza nnyo olw'ebigambo bye tukozesa. Be careful about the words you use. Mwegendereze nnyo olw'ebigambo by'okozesa. James 3, verse 1. Yakobo 3 olunyira olusooka. My brethren, be not many masters, knowing that we shall receive the greatest condemnation. For in many things we offend all. Temubeeranga bayigiriza bangi, baganda bange, nga mumanyi nga tulisalirwa omusango ogusinga obunene.
If any man offend not in word, the same is a perfect man and able also to bridle the whole body. Kubanga mu bingi tusobya ffenna. Omuntu yenna bw'atasobya mu kigambo, oyo ye muntu eyatuukirira, ayinza okuziyiza era n'omubiri gwe gwonna. Offending through words. Okwesitaza okuyita mu bigambo. Whenever you're going to say anything to any person, buli bw'oba ogenda okubaako ky'oyogera eri omuntu yenna, ask yourself these 5 questions. Sooka weebuuzenga ebintu bino ebitaano, ebibuuzo ebitaano. The first question, Ekibuuzo ekisooka, is what I'm going to say true? kye ŋŋenda okwogera kituufu? Is it true? Kituufu. Number 2, Ekyokubiri, is it helpful? kya mugaso? Number 3, Ekyokusatu, is it inspiring? kimuzaamu amaanyi? Number 4, Ekyokuna, is it necessary? kyetaagisa? Should you say it? Nina kyogera? Number 5, Ekyokutaano, is it kind? kirimu obulungi? Kind, not hurting. Tekikosa? Tekimukose? So number 1, is it true? Ekisooka kituufu? Number 2, is it helpful? Ekyokubiri, kiyamba? Number 3, is it inspiring? Ekyokusatu, kimuzaamu amaanyi? Number 4, is it necessary? Ekyokuna, kyetaagisa? Is it kind? Ekyokutaano, tekimukose? May the Lord bless you. Mukama abawe I omukisa. have to end Nina okumaliriza so we awo can get time for prayer. tusobole okufuna akaseera But my ak'okusaba. battle Luno olutalo lwange. is to try as much as I'm able not to offend others, Olutalo lwe nnina kwe kugezaako nga bwe nsobola obuteesittaza but balala. also to guard myself against offenses, for Naye there are ate so era many. okwekuuma eri okwesittazibwa kwonna Let's have kubanga 1 or 2 songs weekuli. for worship Katufune ennyimba lumu oba bbiri ez'okusinza, and we plead with the mercies of God. olwo tulyoke twegayirire ekisa kya Katonda n'okusaasira kwe. Nkusaba mu linnya lya Yesu otunule naffe mpaka ssaawa nga 6. I beseech in the name of Jesus that you may watch together with us till around midnight, Era nga tolina nsonga ekuziyiza. especially if you have no reason as to why you should not. Kkiriza essaawa tugyebulizeemu Accept that the hour that we are in, tusabire ku muntu waffe w'omunda. that we should pray for our inner man. Abalina ebiwundu Those who have wounds, Mukama abiwonye. may God heal them. Bw'oba olina ky'owulira ng'omwoyo wa Mukama era kyayogedde ku mutima gwo, If you are hearing something when the Spirit of God is speaking to your heart, tugeze okugenda okubaako gwe yatulira kye wamukola otere owone. probably to go and confess your sin to your brother so that you can be healed. Ekyowulira ku mutima gwo ly'eddagala ly'okuwonako. What you feel at your heart is the remedy for your healing. Mukama abe omukisa. osobola okuyimusa ku mikono gye gyawo wooli. Oh Jesus, simanyi kyakuleese, simanyi kyakuzuukusizza, simanyi kikutadde ku following radio saawa eno, naye dakiika eno dakiikayo yimusa emikono egyo maaso ga Mukama. Yesu gwaweereza amaanyi go n'otusembezaawo oli n'otuwanguza. It is to you that we look, my God. Laba amazzi amalungi gakulukuta gasumulula gaweddembe kyakugenda ku mugongo neetaaga tusisinkane. Laba amazzi amalungi gakulukuta gasumulula gaweddembe kyakugenda ku mugongo neetaaga tusisinkane. Laba amazzi amalungi kirala. Laba amazzi amalungi gakulukuta gasumulula gaweddembe
waliwo eyeetaaga eddembe ku mutima leero jangu ku muga gwa Yesu laba amaaso amalungi gakulukuza gasumulula gawete jakugenda jangu tugende olwaleero mukwano Yesu netegese okuwayo byonna beera siriyasi bwokikola kwata omukono osembeze yetaaga tusisikane mukwano Yesu olwaleero wetegese okuwayo byonna byange byonna sembeza woye. Come on, be serious about this. Mukwano Yesu olwaleero okuwayo kwata omukono gwange sembeza tata olwaleero cause to the river I am going, bringing sins I cannot bear. Come and cleanse me, Lord. Come forgive me, Lord. I'm near to meet you there. Send to the river. I am going, bringing sins I cannot bear. Come and cleanse me, Lord. Come and cleanse me, come forgive me. Lord, I need you. Lord, I need To meet you, Lord. To the river, Jesus. I am coming tonight. I am coming tonight. I surrender this pain in my heart, Lord. I surrender this heart. Yeah. Take my hand now. Bring me closer. Lord, I need to meet you. Say, precious Jesus. Precious Jesus, I am ready to surrender everything. Take my hand now. Take my hand, Lead me closer. lead me closer. Lord, I need to meet you. I need you, precious Jesus. Precious Jesus, I am ready to surrender everything. Take me. Take my hand, I give you my life. lead me closer. Yeah. Lord, I need to meet you.
omukono sembeza ole netsaga ogolole omukono gwo osembeze kumpi nawe ogolole omukono gwo osembeze setaga ogolole omukono gwo osembeze kumpi nawe ogolole sembeze kumpi nawe yibise mikono sabe sale waliyo bitasobola kumvaako bakanga osemeddawo kumpi nawe kyekindese waliwo ebitasobola genda waliwo ebitwanye nabyo naye leero nzize kumpi nawe oli muliro osannuse ebyalema njagalawo kumpi nawe Yesu Sekasanjagala kumpi nawe Shadadadadada Njagala kumpi nawe Yesu Chitange njagala kumpi nawe Sandusene Wachuse omutima gwange kumpi nawe Tata Yesu kumpi nawe ogolole omukono gwo osembeze kumpi nawe Tata ogolole omukono gwo kumpi nawe isiriyasi tata gololo mukono sembeza ogolole kumpi nawe ogolole omukono gwo osembeze kumpi nawe sagala onkyalire naye nkusaba otulenga mu nyumba yange Gende maaso ga Mukama. sagala onkyalire kusaba otulenga mu nyumba yange sagala onkyalire naye nkusaba tula
mutima gwange sagala okyalire nkusaba otuulenga mu nyumba yange sagala onsalire naye nkusaba tuula mu mutima gwange sagala okyalire naye nkusaba otuulenga mu nyumba yange oli nsulo ya bulamu tata nsaba nkyalira suula mu nze suulira ddala waliwo byenwana nabyo ebintawanya nayebusuko biwamula sagala onkyalire nkusaba otuulenga mu nyumba yange sagala onkyalire naye nkusaba tuula mu mutima gwange sagala onkyalire nkusaba otuulenga mu nyumba yange sagala onkyalire naye nkusaba tuula mu mutima gwange sagala onkyalire naye nkusaba otuulenga mu nyumba yange twagala okwebaza omuyinza w'ebintu byonna tofunye ekigambo ky'omukama kituze ekigambo kyo katonda omulamu. We began by saying you speak. We began by singing that you speak. Twakunasoga mukama goyogera tunaawulira katonda omulamu ekigambo kyogedde mukama ekigambo kiyisizaawo katonda omulamu era nkwebaza olwasija n'abakazi mukama bewateekateeka katonda omulamu nga balibeera mu saavisi ya leero wabateekawo kitiibwa ky'amawanga nga balibeera ku Facebook nga balibeera ku YouTube nga balibeera ku Inamani FM ayi katonda ow'ekitiibwa bafuna enjiri ya leero webale kubateekateeka webale kubawa omwaganya ne bawulira enjiri ya leero mukama mu linnya ly'Yesu omwana wa katonda ate era nkwebaza ssebo olw'emitima egikakadde ekigambo kya katonda omulembe guno ogwakyama olw'emmeme zikyaliyo ezesunga mukama emmeme zesunga ekigambo kya katonda emmeme zikyayatula ekigambo kya katonda gwe mugaati ogw'obulamu emmeme zikyayatula gy'amaanyi gaazo gali mu kigambo kya katonda ne beewaayo okununya mu kigambo ne bayo mukama olunya mu kitabo bakwebaliza abo mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu bakwebaliza mukama bakwebaliza ssebo bakwebaliza mukama bakwebaliza mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu bakwebaliza taata webale mu linnya lya Yesu webale katonda omulamu olw'ekisa webale mukama olw'ekisa webale ssebo olw'ekisa ekyakawungezi ka leero mu Yesu omwana wa katonda ndi omu ku bantu abadde bayigirizibwa olw'obukulu bw'okubeera n'emirembe na buli muntu mukama nekitegeera bwakiŋŋamba n'entambula olugendo lw'okukitambula terubadde luwangu katonda omulamu olw'okulaba nga mukama sigganya abantu abadde ebyesitala okunesitaza mukama nga neprotectinga nga negadinga nga mbigalira bweru nga mbiginowalinga wadde ngenze tegeera amazima tekibadde kyangu mukama naye nkyakiriza mu kisa kyo nkyakiriza mu buyambi bwo nkyakiriza mu maanyi go mu linnya Yesu omwana wa katonda aye nesanze nange obwolumu nga nnaba enkoseza ninange bemmenye mukama naye ondabule n'oŋŋamba buli bwemmenya ow'oluganda mukama nemuteekako ekiwundu ku mwoyo gwe buli bwenteeka ekiwundu ku mwoyo gwe ow'oluganda mba nkitadde ku mukama waffe mba nnyonenye mukama waffe I have seen the Christ. I have seen the Christ. Whenever I wound any soul, I am wounding Christ. Eyo saaga kibeere ku nze gyenva neesabira akawungezi kayo mukama omuyinza w'ebintu byonna omanyi omutima gwange mukama omanyi emmeme yange mukama njayana mu linnya lya Yesu nemu okwesitaza abantu kuyayanira katonda omulamu ku mutima gwange nemu obesitaza enva nsaba obusobozi obwo mukwano gwange obusobozi obwo nyamba okwefuga nyamba okubeera sensitive mukama okubeera sensitive katonda omulamu nga sinaba kubako kyenjogera nsooke ndowooze oba nga kyekituufu ekyokwogera nsooke ndowooze oba kyekisaanidde nsooke ndowooze
oba kinamenya oluganda sooka endowooze oba kyetaagisa sooka endowooze oba mukama wange oba kubanga yegwe ali mbigere byange oba wandikyogedde nesabira mu linnya lya Yesu sensitivity ya level endala okusooka okwekenneenya okusooka okwetegereza okusooka okulowooza ku bye ŋŋenda okwogera Mukama mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga nesabira ntaasa oba oli muzirukambiro oba oli mu mpapa Mukama nenyanguwa okwogera Mukama ne Bayibuli egambye neobanga ogenze maaso ga Mukama ng'ogenze mu kusaba toddukambira okwogera yanguwa nnyo okuwulira okusinga okwogera nesabira mu linnya Yesu omwana gw'endiga akamwa kange nsobola okafuga mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga Yakobo ayogedde omuntu yenna bw'atasobola kusobya na kigambo oyo muntu eyatuukira there is a perfect man nsaba mu linnya lya Yesu erigwa omuyinza w'ebintu byonna ompa obusobozi obutasiba balala n'ebigambo by'olulimi lwange nesabidde Katonda omulamu ntuusa ku bukulu obw'omwoyo nga neekenneenya bye njogera ntuusa ku bukulu obw'omwoyo nga neegendereza obutakosa nsaba omwoyo w'okwegendereza ekibala ky'okwegendereza ekibala eky'omwenda ekiri mu Bagalatiya 5:22-23 ekibala eky'omwoyo omutukuvu ekibala eky'omwenda bakiyita kwegendereza self control ndi mugyesabira kaakano Mukama ng'omusajja ali mu lugendo kabaka olw'obukusayo Katonda omulemu ng'endiga gye wasuula kabaka wakati mu misege Mukama ng'endiga gye wasuula Katonda omulamu wakati mu misege Katonda omulamu nesabira mu linnya lya Yesu otase emmemme yange otase obulamu bwange ompa Mukama sensitivity eyetaagisa Katonda omulamu mu linnya Yesu omwana wa Katonda omulamu omuntu anajjanga mu maaso gange n'amala n'amanyanga ebiŋŋwanda okwogera naye Mukama omuntu bw'anampeezanga message bw'anampeerezanga email bw'anampeezanga text nsabye Katonda omulamu emenga Mukama okudduka embiro mu kunyiiga mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga nemme okumalibwawo amangu n'embeera y'obusungu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda nesabidde ekisa ky'okwefuga mu maanyi ag'ekigambo kya Katonda nemme okwetika emitawaana nemme okwetika grudges nemme okwetika grudges ng'omutima ogutanyiiganyiiga Katonda omuyinza w'ebintu byonna abaana b'abantu boogera ebigambo bizitowa Mukama nga bomu bizitowa Katonda omulamu ebigambo bimenya mukwano gwange ssebo bikatira emmeme newulyange weddewo nesabidde Katonda wange nkyali ku maaso g'ensi Mukama nkyali mu guno Katonda omulamu nesabira onyambe mu linnya lya Yesu okusobola okwefuga eri ebigambo nyamba nesobole mu linnya Yesu mu mbeera y'ebigambo ebyogerwa Mukama wange eri amatu gange onyambe nefuge Mukama n'abiwuliranga Katonda omulamu nefuge mu linnya lya Yesu binantuukanga Mukama ebigambo ebimenya ebigambo ebinafuya ebigambo ebisa ebigambo ebyambula ebigambo ebiweebuula ebigambo ebiswaza webinajanga gyendi nesabire ng'omutambuze ate omuyinza w'ebintu byonna ompe mu linnya Yesu okugemebwa ongeme eri ebigambo ebyo ongeme nesabidde ongeme eri ebigambo ebyo ebigambo ebyo Katonda omulamu ongeme gye biri Katonda omulamu muli Yesu omwana gw'endiga wakinemu okubasinkana aboogera ebigambo ebyo bonoŋŋanya obasisinkana ompa obusobozi Mukama obwofuga Katonda omulamu nyamba nefuge Mukama nyamba nefuge Mukama nesanze Katonda omulamu menyekamenyekanya omutima olwo neŋŋamba oyo yamenya nkyalimu obw'obuntu bwange obukyaganya okufa yenva menyekamenyeka oyogedde mu kigambo kyo omuntu ayagala ekigambo kya Katonda ayagala amateeka ga Katonda aba n'emirembe mingi era omuntu oyo tebamukosaakosa omuntu alibuza mu kigambo tebamumenyaamenya ebyo omuntu alibuza mu kigambo tebamukosaakosa negomba mu linnya lya Yesu erigwa omuyinza w'ebintu byonna muli omwana wa Mukama waffe Yesu ntuuke Mukama kulefeeyo Bayibuli egambye Katonda omuyinza w'ebintu byonna egomba okwegomba eby'omwoyo Katonda omulamu neegombye ekigo ky'omwoyo Katonda ow'ekisa bwe busobozi mu linnya lya Yesu ayi Katonda ow'amaanyi omuntu ogukuba omuya ekigambo netansesetula netanzija mu kifo netanyeenyako nkuza Mukama nkuza
nkuza Mukama nkuza nkuza Mukama nkuza nkuza Mukama nkuza nkuza Mukama nkuza nkoyo kumenyeka menyeka nkoyo kumenyeka menyeka nkuza tata nkuza nkuza mwesigo mubezi nkuza kitibwa ky'amawanga nkoyo kumenyeka menyeka leka obuntu bw'obuntu bufe muka obuntu bufe Kristo obeera omulamu munze Kristo obeera omulamu munze teri yasinze Mukama waffe okumwesitaza bamwesitaza Mukama waffe Yesu ng'ali wano ku maaso g'ensi ne bamuduulira ne bamwambaza engule ey'amagwa ku mutwe gwe ne bamuduulira nti kabaka era weewaawo yali kabaka naye nga bakikola mbeera yakuduulira naye Yesu wange wavaamu ekigambo ekinene n'ogamba kitange basonyiwe mazima basonyiwe bano basonyiwe n'ogamba taata basonyiwe n'ogamba kitabu basonyiwe tamanyi kye bakola omutima ogwali mu Yesu ngwegomba ogwo embala ya Kristo njegomba eyo endowooza eyo njegomba era ngisaba mu maaso g'omuyinza w'ebintu byonna mu linnya ly'omwana wa Mukama waffe Yesu endowooza esonyiwa endowooza etawulira ggwanga endowooza etagamba Mukama mubonereze endowooza etakolima endowooza etakolima Mukama endowooza etakoseka etakoseka nebajja nga beswanta nebajja nga betegese nebakola omupango mu nsi y'ekisikiza basweka ekigambo ekizito bajje bamenye bajje bannafiire endowooza etakoseka eyongisaye mu maaso g'omuyinza w'ebintu byonna Mukama jimpe mu linnya lya Yesu omwana gw'endiga jimpe Katonda ow'ekitiibwa jimpe kabaka w'abakabaka nga newe bannakosa n'abasabiranga omukisa bayibuli nga bwegambye sabira mulabe w'omukisa ntuusa ku bukulu obw'omwoyo ng'asooka okusaba omukisa Mukama nga sesa yamwesabye naye nga nkitegeeza Mukama toyo muwa omukisa ayogera ekigambo kino bwe kiri Mukama muwa omukisa nti oyo omusonyiwe nti oyo omusaasire nsaba Mukama onkuze nsaba taata wange ali ku Namulondo neegomba nkule ndabyeko abantu abakikola ndabyeko abantu abakikola Stefano bamukuba amayinja mbere nga ajjudde omwoyo omutukuvu embala y'obw'obuntu neefa embala y'obw'obuntu yafa bamukuba amayinja naye nga yafa embala ng'efudde n'ayimusa amaaso ge ng'ali mu mwoyo omulala nnyo bwe yabakoma okumukuba gyakoma okululira ekitiibwa kya Katonda Bayibuli egamba n'alengera Kristo ng'ayimiridde ku Namulondo ramasakatarebokosetaya omwoyo wa kitaffe eyayamba Sitefano nkwetaaga mukwano gwange kubanga ensi ejjudde ebyesitaza ensi ejjudde ebiwundo ensi ejjudde obulumi ensi ejjudde ebiruma ensi ejjudde ebyesitaza koyogedde mu kigambo kyo Yesu n'ogamba zisanze ensi olw'ebyesitaza ate ng'okyankumidde mu nsi wano wontadde Katonda omulamu wano wondese Mukama wange ssebo nesabira mu linnya lya Yesu ontuuse ku bukulu obukulu obw'emmeme obukulu obw'omutwango ow'omunda obukulu obw'ignowalinga all kinds of insults of me Jehovah living God to reach a level of maturity where I can ignore my God all kinds of insults all kinds of insults all kinds of insults in the name of Jesus. I want life, Father, to be mature now, Father, to resist it, Father, to overcome, Father, to provoke, Father, to block every kind of provocation, every kind of insults. I want to block them out. I want to block them off by the power of the Holy Spirit, by the power of the Holy Spirit, by the anointing upon my life. Mpangula mu linnya lya Yesu era nyambala obusobozi era nyambala amaanyi aganaagobera wala aganaaziza ebigambo ebinene omanya g'ekigambo kya Katonda Mukama n'ebikolwa ebyesitaza abalala olina okola ekikolwa ng'anoonya weesitale Katonda omuyinza w'ebintu byonna nsabye esala y'okuŋŋema Mukama ŋŋema taata wange ŋŋema ne banaakola ebikolwa bitya nesabidde mu saavisi eno okugema omutima gwange ogema emmemme yange obw'obuntu bwange mbuveeko erinnya lyange ndiveeko ngulumiza erinnya lya Yesu erinnya lyange erikaabya neŋŋamba yona erinnya lyange neŋŋamba I spot my name
He spoiled my name. Ebinkabya, ebinyiza, nanjogerako bw'atyo, nanyonoona bw'atyo, nampebula bw'atyo, nakola bw'atyo, nampenya ligenda, nesabira mu service ya leero. Muli Yesu omwana wa Katonda, erinnya lyange ndikweke mu Yesu, nesabira Katonda omulamu, erinnya lyange ndikweke mu Yesu, erinnya lyange ndikweke mu Yesu, njagala kulikweka mu luwazi, yasobola kwalwanirira nze, Mukama ntusako bokolo, nga neekwese mu luwazi, nga neekwese mu luwazi. Oluganda weesabire, ali kwina Mane FM weesabire, waliwo ensonga lwaki Katonda akugakuyambye, nobeera kwina Mane FM, noba ku program efaana bweti, aliko YouTube, bwobanga toliko meremu, wandyesabidde mukwano gwange, aliko Facebook, wandyesabye mu linnya lya Yesu, ensi gy'okyalimu, Yesu waffe agambye, wowe sisanze ensolo ebisasa, ebisasa tebirema kujja, tebigenda kulema kujja, neewe bijja newange bijja, naye enjawulo ye muntu akuse mu bukulu obw'omwoyo, ng'ali ku levo etambulira waggulu w'ebyesitasa, Mukama akuwa obusobozi otambulire waggulu w'ebyesitasa, wandiba ng'oli mu kwaya, ne mu kwaya eyo wajjayo ebyesitasa, wandiba ng'oli mukebezi, ne mukebezi bw'obwo wajjayo ebyesitasa, oli muweza abaweereza, wandiba ng'oli musumba, ebisa nayo bijjayo ebyesitasa nayo bijjayo, wandiba ng'oli mukozesebwa oba gwakozesa abala, wandiba ng'oli manager, wandiba ng'oli mufumbo, naye ebyesitasa bijjayo, wandiba ng'oli singo eri mwana wa muntu, ng'ebyesitasa bimulambulako, naye enjawo eri wamuwoka. Waliwo abantu ku nsi, abaana b'obwakabaka abaali omuzingo, abaali ekigambo, abawaddeyo mu Katonda, bewaddeyo mu kusaba, bewaddeyo mu bulamu bw'ekyoto, Mukama n'abayamba, tebakyamenyekamenyeka, tebakyamenyekamenyeka, baakula obukulu obw'omwoyo, tebakyamenyekamenyeka, nange njayana muri Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama tutwale otuse ku levo eyo, Mukama tukolemu omulimu, tukolemu omulimu, olulimi olwo olwayamenye, olulimi olwo olwayamenya, muri Yesu omwana gwandiga, tuwa obusobozi Mukama, tuluvunuke Mukama. Yebezi yasaba esaala n'agamba mpa omukisa, otwala obuyinike buleme okunumya omwoyo, nsabira emmemme yange nga nkyali mulamu n'obw'omubiri Mukama, nga nkusaba mu linnya lya Yesu ogalire wala w'emmemme yange obuyinike, taata buleme okunuma omwoyo. Nasaba esala ya Yabezi Mukama, nkoye emmemme yange okukosebwa n'okulumwa, neemanyosa okusaba Mukama ng'olukomera, no blocking ebyesitasa, no blocking ababireeta, no baziyiza. Osobola Katonda wange, osobola Mukama. Ensabye biremu okunumba, biremu okunumya omwoyo, Mukama ebyesitasa biremu okunumya omwoyo, nsabira omwoyo gwange balemu okuwumula, balemu okufumita, nsabira omwoyo gwange Mukama guseeko olukomera olw'okubeerawo, guseeko olukomera ogw'olwa ekigambo kyo, guseeko olukomera omwoyo gwange nga teguvumitika, Mukama, emmemme yange ngisabira omwoyo gwange Mukama guseeko olukomera ali waggulu ennyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda, nga tegufumitika, ng'eba naalasa akasaale nga tegakuyingire, nga sifumitika, ngamba muntu wange ow'omunda nga tegufumitika. Ekyo kye neegomba mu maaso go, ekyo kyensabye Katonda omulamu, kimpe ne bannange okibawe, abasaba naffe kaakano kibawe, Mukama wange kibawe, tutuuse ku bukulu obw'omwoyo. Gwe Katonda akuza,
gwe Katonda akuza. Pawulo agamba yasiga omwana afukirira, Mukama yakuza, gwe Katonda akuza. Tukuze Mukama, otwale ku level ey'obukulu obw'omwo, ejjenya lya Katonda omuyinza w'ebintu byonna nga sikyamenyekamenyeka bigambo. Ne bwe naagwa mu nkambi y'abantu ng'abantu bakabasudde bangi, ne bwe naagwa mu nkambi y'abantu abeetooloddwa amaanyi g'emagombe nga bajjudde ebigambo ebyesitaza, ne bwe naagwa mu maaso g'abantu abalina ebigambo ebikattira emmeeme, Taata mu linnya lya Yesu ntuusa ku bukulu obw'omwoyo. When I can fly over, when I can swim over, when I can fly over, when I can fly over their insults, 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 over their insults. In the name of Jesus. Era Mukama negayira, waliwo abantu abasaba naffe kaakano balina ebiwundu, bamala dda okubakwasa ebiwundu, bamala obafumita. Oli asaba nange ali ku Inaman FM, waliwo ali ku Facebook, waliwo ali ku YouTube, waliwo eyasengasenga muweereza ali mu yeekaalu mu linnya ly'omuweereza naye nga bamufumita, aliko ebiwundu ku mutwe w'omonda, aliko by'ataaga kumujjukiza. Omuyinza w'ebintu byonna ali Katonda gw'ofumita era gw'owonya. Katonda omuyinza w'ebintu byonna n'okuwonya. Nsabira buli muntu yenna Mukama ali mu saavisi ya leero ng'aliko ebiwundu. Omuyinza w'ebintu byonna wonya. Mukwano gwange ali kulamula wonya. Kitiibwa ky'amawanga wonya. Mukwano gwange ejjanjaba ebiwundu. Munnange buddaabudde omuntu oyo agamba talina basobola kusonyiwa, agamba kyamusokako, agamba bamukosa nnyo, agamba bamumenya nnyo, agamba bamukola bubi nnyo. Omuntu oyo Katonda omulamu tawulya mundamu ye kusonyiwa. Ayi Katonda ow'ekitiibwa musaasire musabide, nange mwegaseeko Mukama okumusabira nga sisalayo kusaala ye. Muyambe Mukama owonya abalinga abo. Omuyinza w'ebintu byonna wakyaliwo essuubi, wadde omuti gutemeddwa wakyaliwo obusobozi, wakyaliwo essuubi. Ayi Katonda omulamu wadde awulyanga eyamalibwa, awulyanga ego bamenyetta, wakyaliwo essuubi. Be bamenya Mukama nga bali mu courtship, wakyaliwo essuubi. Muli Yesu omwana gw'eriga abali mu courtship ne babamenya Mukama wange, bamaze kukyalawo abasenga, bamaze kukyala Mukama wange bagenze mu kwanjula, wakyaliwo essuubi. Muli Yesu omwana gw'endiga, muli Yesu omwana wa Katonda. Abantu abo bajjukire, abantu abo bawonye ebiwundu by'omutima. Mukama jjanjaba emitima, Mukama jjanjaba emitima. Omanyanga ekigambo kya Katonda, olamye emmeme zaabwe. Mbasabidde mu linnya lya Yesu Katonda omwesigwa, olamye emmeme zaabwe Mukama, obajjanjabe. Mu Yesu omwana gw'endiga abeetaaga okugenda okwatulira bannaabwe Mukama ebitambi, oyina Katonda omulamu eyaweddeko omutima gwe bw'ayagala genda abeeko gwanayatwira bwe yasobya. Muwe ekisa n'embavu, muwe okumalira mutima, muwe amaanyi Mukama, muwe okumalira mutima gwe agenda eri omuntu oyo. Mukama mwenenyeze. Nsabira abantu bonna olw'enjiri yeno Mukama, abawulidde enjiri Mukama ne bawulirako emitima gyabwe nga baliko abantu Mukama be bakosa nga bateekeddwa okuddayo okubeenenyeza bayimusa mu maaso go Katonda wange. Muli Yesu omwana gw'endiga bandi babali ku Inaman FM, oba baliko YouTube, oba baliko Facebook, omukutu omulala gonna. Katonda omuyinza w'ebintu byonna naye nga baagala genda bawa amaanyi baleme okwekyusa, baleme okukivaako, baleme okinafiya, baleme okukiddebya. Waliwo omuntu kakano Mukama agamba Taata nga kinanswaza, nga kinampeebuula, ogenda okukyatula. Muzeemu amaanyi omwoyo wa Mukama, omuzeemu amaanyi omuntu oyo, kubanga kyawandiikibwa mwatulika n'ebibi byammwe mulyoke musabirigane, mulyoke muwone. Yamba omuntu oyo Mukama atuddeko omutima gwe ng'embeera gy'alimu yeetaaga kugenda okwatulira munne ekyo ekibi kyamukola. Muli Yesu omwana gw'endiga wabeewo ekisa Mukama, nyimusa abantu bonna Mukama abasoowagana. Omuyinza w'ebintu byonna nga basoowagana. Katonda ow'amafuta nyimira mu ebigere bya Mukama waffe ng'omutabaganya ntabaganya. Ayi Katonda omwesigwa, abooluganda bonna abasaba naffe nga bali basoowagana. Katonda ow'amafuta yandiba mwami na mukyala nga bafumbo nga basoowagana.
yandiba muzadde na mwana we Katonda ow'amafuta nenga baasowagana yandiba employer Mukama ne employee we nenga baasowagana yandiba musumba n'endiga ye nenga baasowagana omuyinza w'ebintu byonna Katonda ow'amafuta yandiba office bearer nenga yasowagana ne bakola nabo yandiba manager ne basubordinates nenga baasowagana omuyinza w'ebintu byonna buli okwegayirira kwange kulwa abantu abasowagana yata muyinza w'ebintu byonna obatabaganye Katonda omulamu komyawo Mukama omutima gwa taata eri omwana n'omutima gw'abaana eri bazadde baabwe Mukama komyawo omutima gw'abakozi eri bakama baabwe Mukama komyawo omutima gw'abakozesa eri abakozi baabwe Mukama komyawo omutima gw'omuzaana omuto Katonda ow'ekitiibwa eri Mukama we Mukama komyawo omutima gw'omukyala eri babaawe Mukama komyawo omutima gw'omwami eri mukyala we njogera kaakano mu maaso g'eggulu muni Yesu omwana wa Katonda nga nsaba Mukama oweereza amafuta ag'okutabagana mu kibiina kino ekirifa kyo nekiri wano weereza Mukama amafuta ag'okutabagana the anointing of reconciliation Mukama wange nsaba obw'okutabagana wabeerewo Mukama okutabagana ssebo muli Yesu omwana gw'endiga mbako Mukama wange ekiro kya leero gwonna okyusisa Mukama wange obulamu bwe abadalinawo yamukyawa bakwatagane Bayibuli esomeseza kyawandikibwa amakubo g'omuntu bagasanyusa Mukama amutabaganya ye n'abalabe be omuyinza w'ebintu byonna aye Katonda omulamu amakubo gaffe gakusanyuse otere Katonda omulamu otabaganye n'abalabe baffe Mukama tabaganya ali waggulu ennyo omuyinza w'ebintu byonna munyina omulenzi Yesu tabaganya endiga zo tabaganya endiga Mukama tabaganya ekibiina tabaganya abooluganda tabaganya abafumbo tabaganya Mukama tabaganya abekeraba tabaganya taata tabaganya abakozi tabaganya Mukama omuya tabaganya musumula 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 nga muli Yesu omwana gw'endiga musumula omuya tabaganya aye Katonda omwesigwa buli okwegayirira kwange buli oluganda mwetaaga omuya okutabagana omuya tabaganya nsinza muzi y'omwoyo nyima mu nsi y'omwoyo enangira Mukama eribona basaba naffe kaakano omuya tabaganya musabe kuva ku Namulondo muwa abaana b'Omukama bawa abaana b'okutabagana omuya w'okutabagana omuya w'okusonyiwagana omuya w'okuddingana agwe ku mitima gy'abangi abasaba naffe beesaze bali ku puroguramu eno omukono gw'Omukama gunaabayamba tabaganya mubeezi wange tabaganya abaagalana tabaganya abalonde bo tabaganya abaagalwa bo tabaganya omusumba n'endiga Mukama anayinza obatabaganya bw'otabukyukola Mukama goweka kabaka atabaganya emitima agonza emitima Katonda omwesigwa akyusa omutima gwa kabaka yonna gy'ogwagala gonza emitima gyabo abakakanyala aye Katonda ow'ekitiibwa nyimusa abantu bonna b'omu maaso go abalina omutima ogwakakanyala oyogera nabo Mukama n'obagamba bagende baatulire be baasobya ne bakakanyala era baagaana olyo n'abandi Mukama olina by'obagamba okola nenga emitima gyabwe Mukama gyakubasira emitima gyakuba taata neegayiridde muli Yesu omwana gw'endiga omuntu oyo Mukama omukwatirwa ekisa omusaasire ogonza omutima gwe kubanga era osobola muli Yesu omwana gw'endiga gonza omutima gwe agonde Mukama gwa Mukama wange ssebo bwe tunaagondanga tunaalanga ebirungi eby'ensi mbasabidde bonna abaliko ensonga mu maaso g'Omukama ng'ensonga gy'obavunaana baagana okugonda Katonda omw'ekitiibwa emitima gyabwe Mukama kabaka gyakubasira banyambire bayambe Mukama bayambe ku lw'erinnya lyo bayambe ku lw'ekitiibwa kyo bayambe Katonda omulamu olw'obulokozi Mukama bajokola kabaka w'ekitiibwa bayambe Mukama Yesu omwana gw'endiga ogonza emitima eri omuntu Mukama agukubye aganya osonyiwa bwetuno w'ekitiibwa aganya osonyiwa naye mwemusiza mu maaso go Katonda ow'amafuta olw'enjiri ya leero Katonda ow'amaanyi gaba ekisa Mukama ekyokusonyiwa ekisa Mukama wange ekyokusonyiwa nyimusa abantu bonna abalina ensonga nenga baga osonyiwa niyo amaanyi matono omuyinza w'ebintu byonna
oyogera mu kigambo kyo ng'enkuba bw'etayinza kuka Mukama neddayo nga tewadde musiza ensigo n'omuli ekyokulya n'ekigambo kyo Mukama ekiyinza kujja ekikomo gy'oli Mukama nga kyereere enjiri ya leero gisabira mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda evemu amaanyi evemu amafuta evemu obusobozi bw'eggulu mu Yesu omwana gw'endiga obw'okusonyiwa obw'okutabagana enjiri ya leero ewamatukemu obusobozi bwa Katonda amaanyi ga Katonda amafuta ga Katonda esa kya Katonda ekitabaganya mu Yesu omwana gw'endiga tabaganya abalonde Mukama tabaganya abagala tabaganya abanabo tabaganya abagalwa tabaganya nsabye tabaganya Mukama esavisi ya leero kinamanyibwa ebadde savisi yakutabagana ebadde savisi yakusonyiwagana ebadde savisi yakuddingana ebadde savisi yakwatuligana ebadde savisi yakusabiragana ebadde savisi yakonyezebwa ebiwundu eby'omwoyo kitange buli essala yange okwegayirira kwange olw'abalonde oyogera mu kigambo kyo nga musabiranga abooluganda nga musabiranga abatukuvu nzuuno Mukama ne mukobasabira omaaso g'Omukama Efeso bwayogera essira y'omukaaga nga musabiranga abooluganda ne mubayimusa mu maaso go Katonda ow'amafuta abamenyesemenyese abalina ebiwondo kitange bajjanjabe balina ebiwondo babakosa naye ate Mukama tebalina permission okunyiiga tebakkiriziddwa okunyiiga tebalina lukusa okunyiiga tebakkirizibwa okunyiiga bawe obusobozi bawe ekisa Mukama bawe ekisa nkwegayidde mu linnya lya Yesu bawe ekisa Katonda ow'amafuta bawe ekisa mpologoma ya Yuda tukyagenda maaso mukwano gwange tuli mu kyawandiikibwa ekiri Matayo 18:18 ayogera bw'ati nti na buli kisimbe kitange ali mu ggulu kyatasimba kirisimbulibwa. Twagala kuyingira mu lutalo lw'omwoyo tusimbule obunafu eri ekkanisa tulumbe omwoyo gw'obunafu tulumbe omwoyo gw'okubongoota tulumbe omwoyo gw'otulo ekkanisa yeebase Mukama yeebasibwe. Nja kusaba ekkanisa ogolokoke kanisa sabira bulamu bwo lumbagana ebikusiza emabega lumbagana ebikunafuyisa kubanga agambye Matayo 18:18 ayogedde bw'ati ntiraba na buli kisimbe kitange ali mu ggulu kyatasimba kirisimbulibwa. Twagala okusimbula omwoyo gw'eddiini omwoyo gunafuyiza ekkanisa omwoyo gukubye abakkiriza. Taata mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi tujja gy'oli mu kaseera kano kennyini nga twambala amaanyi n'obuyinza. Kyawandiikibwa Matayo 18:18 ogambye na buli kisimbe kitafaali mu ggulu kyatasimba kisimbulibwe. Nyambala amaanyi n'obuyinza nga nkolimira omwoyo gw'eddiini omwoyo gulumbye ekkanisa omwoyo gw'obutiti omwoyo gw'obunyogofu ekyama ky'obujeemu ekiwambye ekkanisa Kristo nkirumbagana. Tulumba omwoyo w'obutasaba omwoyo w'obukoowu omwoyo w'obunyogofu tukuwamba mu linnya lya Yesu. Tuwamba eddiini mu kifo kino tukolimira omwoyo gw'eddiini tukulumbagana tukumalamu amaanyi tunafuya ebisiba by'ekyuma tubikutula tukutula enjegere tukutula ebisiba by'ebikomo tubimalamu amaanyi tulumbagana obunafu tulumbagana obukoowu tulumbagana obunyogofu bw'emitima emyoyo emibi eginyogoza emitima gyaffe emyoyo emibi egizikiza ebyoto ebisaba. Taata ali waggulu simbula buli Katonda ng'ekyotasimba simbula omwoyo gw'eddiini simbula omwoyo gw'obunafu omwoyo gw'obunyogofu obukakatafu omutima okunyogoka munda emyoyo egizikiza ebyoto emyoyo eginafuya ekkanisa
tukukumako omuliro. Kino ekyoyo ekitwambula obulokozi, kino ekyoyo ekituusa mu ddiini, guno omusebo tugukumako omuliro. Tukuyuzaayuza, tuyuzaayuza obunafu, tuyuzaayuza obutasaba, tukolimira eddiini. Omwoyo w'eddiini tumukumako omuliro, omwoyo obutasaba tugukumako omuliro. Mu linnya ly'Omwana wa Katonda omulamu, kyawandiikibwa Luka 10:19, tuweereddwa amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota ne ku ntaba z'obusagwa. Tuyuzaayuza obwengula, tuyuzaayuza ebisiba, tukutule buli njagala zonna ezasiba ekkanisa ya Kristo, enjagala z'obutasaba, enjagala z'obunafu, enjagala z'eddiini, enjagala omulabe zesiba ekkanisa. Tuziyuzaayuza, tuzikumako omuliro. Twayuzaako obunafu, twayuzaako okulemererwa, twayuzaako obwense obunafuyiza ekkanisa. Emyoyo egyo egikubya ekkanisa, ebigambo obutegendereza, obutegendereza tubukumako omuliro. Omwoyo gw'obutegendereza tugukolimira okumala gwogera, tugukumako omuliro. Byonna ebyatusiba tubitematema, tubisimbula, tusimbula emisimu, tusimbula obufumu, tusimbula ebyoto, ebyoto eby'abanapi b'obulimba ebikumibwa eri ekkanisa, tubizikiza, tubyama omusaayi gwa Yesu, tubisumuliramu enkuba, enkuba y'omusaayi. Tuzikiza ebyoto ebyaka, ebyoto by'obulogo obw'omwoyo, ebyoto by'abanapi b'obulimba, ebyoto binafuyiza ekkanisa, ebyoto ebidirisa omubiri gwa Kristo. Lumba, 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 lumba. Lwana tokoowa, lwana muganda wange, lwana mwanyereza ndaba. Wesabire, olwane, otemeteme, kutula akajagale, kutula ebyakusiba, kutula ebyakunafuya, kutula mu linnya lya Yesu Omunazaalesi. Tukolimira obusibe, tukutula enjagala z'omulabe. Yorobosheteryababo, Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Yakobo, tuli mu maaso go. Tuza gy'olinga ekkanisa ya Kristo, otombaza amaanyi amagya, otombaza ekisa ekipya. Tusumulula, tuteebwa, tutematema obusibe, tuzikiriza buli ndagaano Shitaani gye yakola n'ekkanisa, tugikumako omuliro. Emyoyo eginafuya ekkanisa tuzookya omuliro. Emyoyo egy'eddiini, emyoyo egy'obunafu, emyoyo gy'okulemererwa, emyoyo gy'obuteewaayo, emyoyo emibi egyalumba ekkanisa ya Kristo, tugiwangula, tugitematema, tusimbula mu linnya ly'Omwana wa Katonda omulamu. Mu kaseera kano tusumulula, tusumulula omukono gwa Mukama, tukoowala okubeera okw'Omukama, tukoowala ekisa kya Katonda. Tuyita Omwoyo Omutukuvu, tuyita okubeerawooko. Mukama wange Taata, golala omukono gwo eri ekkanisa yo, ekkanisa yo gizeemu amaanyi, ekkanisa gizuukize, ekkanisa gyambaze, kubanga Taata okomawo okunona ekkanisa entukuvu, okutalimbala Katonda wa Isirayiri, newankubadde olufunyiro kyevudde kwegayirira. Ekkanisa gyambaze amaanyi, ekkanisa gizuukize, ogigyeyo nagyekooyedde. Wabeewo ekisa ekipya, wabeewo ekisa Taata, wabeewo enjawulo, wabeewo amafuta amagya. Wegulumize Katonda wange, wegulumize Mutukuvu wa Isirayiri, wegulumize ekitiibwa ky'amawanga. Werage yegwe nannyini kkanisa, yegwe yalekerwa ekkanisa. Werage Omwoyo Omutukuvu. Taata tukuwa ekitiibwa, Taata twagala kugulumiza,
twagala kwebasa kubanga oli wamu naffe bagamba batusabanga onoowuliranga byonna tubisabe nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. Amen. This life is not my own. To you I belong. I give myself to you. This life is not my own. To you I belong. I give myself to you. This life is not my own. This life is not my own. To you I belong. I give myself to you. This life is not my own. This life is not my own. To you, Lord, I belong. I give myself to you. Say, this life is not my own. This life is not my own. To you I belong. I give myself to you. 'Cause I surrender all to you. Everything I give to you, God. I surrender all to you. Everything I give to you. Tell him this life is not my own. Come on. This life is not my own. To you I belong. I give myself to you. This life is not my own, God. This life is not my own. To you I belong. I give myself, I give myself to you. I give myself away. I give myself away so you can use. I give myself I away, give God. myself away. Oh, I give myself away so you can use me, Lord. I give myself. I give myself away. I give myself away. So you can use me, Lord. I give myself away. Give myself away. I give myself away. So you can use me. So you Yeah, I give my heart away. I give myself away. I give myself away so you can use me. And I surrender all to you, God. Everything I give to you. Sing, I surrender. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender. I surrender all to you. Everything, God. Everything I give to you. Withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, God. Withholding nothing. Withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing. Withholding nothing. Yeah. Withholding nothing. You're not
kuwa, nami kuwa, nami kuwa, Yesu, nami kuwa, nami kuwa, nami kuwa, nami kuwa, nami kuwa, nami kuwa, yeah. nami kuwa. 'Cause I surrender all to you. Everything I give to you, I surrender, say I Surrender all to you. everything I Everything I give to you. withholding nothing, Withholding nothing. Come on, raise your voice and tell him. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. I'm withholding nothing. Withholding nothing. I'm withholding nothing, God. Withholding nothing. I'm withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing, God. Withholding nothing. Your name is Kua. Just one more Kuwa. chorus. 'Cause I surrender all. I surrender all, God. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender all. Come on, choir. I surrender, tell him. I surrender all. I surrender, Jesus. I surrender all. Oh, to thee, my God. all to thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all. I surrender